kugenda wabweru doina lukosa wabadde wokuwanyisiganya ebisongovu wakati w'abasirikale b'amakomera n'abawagizi b'ekibiina ki National Unity Platform ku kkooti nabweru nkya ya leero mu uniform ya prison Abawagizi ba NUP babadde baze ku kkooti eno okuwulira omusango gwa bannaabwe okuli Umaru Magala, Hamidu Muyodi n'abalala abavunaanibwa gw'okukola bbomu n'ebissa ebirala n'ekigendererwa eky'okutabangula emirembe mu Kampala n'emiriraano. Olwaleero omulamuzi Sarah Namusobya lw'abasomedde obujulizi obuvaako kubavunaana okubadde obujulizi bwe bajja mu kunoonyereza mu bifo eby'enjawulo obujulizi bwe bajja ku basibe n'obujulizi obwafunibwa mu ngeri endala ez'enjawulo. Polisi yafuna esimu okuva kugwe bavunaana w'ekkumi n'ow'ekkumi n'omu n'ezisindika mu bakugu basobole okuzitunuulira balabe ebyaliwo. Alipoti ejja kukozesebwa oludda olwabi omusango gwe guwulizibwa. Ti polisi yatwala ebifaananyi awali ekifo ekyazibwa omusango era n'ekuba mapu yaawo ekibi ky'okukozesebwa mu kaseera ako ng'omusango guwulizibwa. Kkooti etegeezezza nti bungi ku bujulizi buno bugenda kwesigamwako nnyo mu kkooti enkulu ewozesa bakali ntalo ssaako ne bakali butemu. Oluvannyuma lw'omulamuzi okusomera abasibe obujulizi oludda oluwaabika olwesigamye okubavunaana omulamuzi Sarah Namusobya asindisa abavunaanwa bano mu kkooti enkulu ewozesa bakali ntalo ne bakali butemu bawere ennembe n'emisango gino. The accused persons are hereby committed to the International Crimes Division of the High Court for trial at the next convenient session. Bapulida babasibe nga bakulembeddwa Erias Luyimbazi Nalukoola baliko bye boogedde ku nsonga eno. Ebyo byonna balina okubikakasa eri kkooti kubanga oyo alumiriza yalina obuvunaanyizibwa okukakasa nti byalumiriza bituufu. Bali abantu kkumi n'omu olukangaga lw'ebyo ebireeteddwa lusomeddwa kkooti era ne lunnyonnyolwa ekiseera bwe kinaaba kituuse. Bajja kututwala batulaga ebyo bye boogerako ddala obutuufu bwabyo. Bano bagamba nti emisango egisiddwa ku bantu baabwe mijoteke nga kati buli WhatsApp group ya NUP bagifudde kabinja k'abayeekera. Egroupu gye bayita Gosiro Bobby Ahead nti ekigendererwa kyayo kyekyali eky'okukola bbomu. Naye kiringa bono ogamba nti Bobby Die Hard Z nako kabinja ka bbomu. In Bobby Wine We Trust nako kabinja k'abakozi ba bbomu. Egamba tulindiridde kulaba bameka bwe bagenda okumalira munda. Nga bagamba nti bulika WhatsApp group akakoleddwa kakati katwalibwe nga ekibiina ekyokuba nti kibadde kiteekateeka kujjako gavumenti. Ebigambo ebyo bye twagala bakakase bwe tunaaba tugenze mu kkooti erina obuyinza okuwulira omusango guno. Wano mu kkooti eno gye tulimu terina buyinza kuwulira musango guno. Wabula kkubo tuyitawo buyise okugenda mu kkooti erina obuyinza. Bannakibiina ki NUP ababadde bazze ku kkooti nabweru balaze okutya nti wandibaawo akakodyo k'okubakuumira mu nkomyo olw'oludda lw'ebyobufuzi lwe bawagira. Mutusabire busabizi kubanga buli WhatsApp group olwaleero kafuuse kabinja k'abatujju. Bino ebya bbomu enkolere na biki byonna byonna byakwetoola bwetoolozi. Omusango gubavunaanya kwe kuwagira enkyukakyuka nga bagiramu amikyagulanyi. Ab'enganda z'abasibe balaze obwennyamivu olw'engeri omusango gw'abantu baabwe gye gukwatiddwamu. Kituufu tweyanzize era batusindise mu High Court tusiimye, naye ekyebuuzibwa kkooti eri bwe baleeta abasibe balala namba 10 ne 11. Feesi za leero nga ze baleese bantu balala. Oluvannyuma lw'abasibe bano okusindikibwa mu kkooti ewozesa bakali ntalo ne bakali butemu kati ekirindiriddwa kwe kumanya ddi bwe bagenda okugasimbagana n'omulamuzi babitebye. Richard Mwanje, BBS Terefayina, Gambuuze. Weebale nnyo Richard Mwanje bwe tweyongerayo.